oba walabye ku mbeera eri Masaka we embeera ya minisita Nammeere minisita wala ku gavumenti omukyalo w'Emmwanyi minisita Balamu chairman wa NRM Masaka Mayimbulegeya bannamasaka bannaddiini NRM yonna okutwaliza wamu ne Uganda yonna ekintu kikutte Nammeere n'omukazi Katabe yakubire ku stage nsooka kwebaza ku mukazi ne kanfukamireko otandikiddewo mu kufukamira nsooka kwebaza ku mukyala abadde abanja Nammeere nsooka kwebaza ku mukyala abadde abanja Nammeere era nsaba bannamasaka omukyala oyo bw'abangako n'ekifo kyonna kyayagala mu mulonda ekyobukulembeze kuba kati nze mukulembeze wange Masaka nafunyeyo omukulembeze wange omukyala abadde abanja Nammeere kati ye MP wo ye MP wange Masaka era bane mbasaba bw'abangayo n'ekifo kyonna mukimumpeeranga omukazi abadde abanja Nammeere kati gwe gwewagira kati gwe mpagira kyekikufukamiza kyekinfukamiza okumwebazaako obugumu obutatiitiira obutatya minisita kuba kati omukazi owaviiriddeyo okubanja Nammeere amasimu agabadde gamukubirwa n'omukangakanga n'olaba yagaanye okutiisibwatiisibwa yagaanye okukangibwakangibwa yagaanye okukola ku kyo omukazi mukulu nnyo era omukazi oyo kati ye MP wange Masaka ye mukulembeze wange Masaka ne sinamumanya mannya ge nageerabidde ne muganyambe mu komenti era nze Masaka naye omukulembeze wange ye mukyala abanja Nammeere ulide abantu bagamba nti isema naawe omala gafukamira omukazi kyeyakoze kya bbeeyi nnyo omukazi yakoze kya bbeeyi nnyo kyabuzira tekibangawo okuza kutuuka nti okirabanga tolanga muntu akalira mu minisita face ku face tekibangawo namugamba sebezangu ojja koze ate era n'akiddamu kuba Balamu yabuuzizza omukyala ani ayatwala emmwanyi zo yatuma butumi nti Nammeere n'akakasa Nammeere gwe watwala emmwanyi zange gwe mmanja wulidde kati omukazi oyo mwebazizza kyekinfukamizaako mwebaza bannaye yogayoga gwe muzira wange gwe MP wange gwe mubaka wange so ogeye bannamasaka singa omukyalo yabangako akafo konna kayagala bamumpeeranga era mbadde njagala ayambala engatto okuva olwaleero oba wenyini ewali Nammeere waba atandika okulamuza nakyo kikulu nnyo kuba Nammeere obuwagizi bwe era buli awo si bwe buli awo bungi ab'e Masaka bagamba nti akaluti yakawangwa bwe kiri akaluka omulamuzi yamuteeka actually ne ssentebe wa NRM yennyini e Masaka mwami Bulegeya akyogera Bulegeya mwagala nnyo era yassemu n'akimugamba n'okimugamba bw'oba okakasa nti wawangula tuukaddemu saba by election bwe kiri bakutuuza ne Nalobowa okawulire lwaki Nammeere mu yaaye Nammeere yazaalibwa mu yaaye ate essibu yayeyaye okka n'omubbi mubbi kuba Nammeere nze nkulagulidde wano ku interview yo Nammeere tasobola kumalako myaka 5 nga minisita kino ekisanja ekipya kyebamuwadde tasobola kimalako kyekigenda obumugjako tosobola kubanga abakatuliki b'e Masaka bakkuba abalonzi b'e Masaka bakkuba chairman wa movement aba w'amaanyi nnyo Bulegeya akkuba abalonzi bakkuba Kasolo aba mukamaawo akkuba katulindayo ne famire omuntu ave mu famire ejja mukuba kati ne mu cabinet mwenyini bajja muwutula batandise era ate kati Kasolo tatula mu cabinet bali omusatula mu cabinet ne mu movement ng'ekibiina bajja mukuba mu parliament yo bamukubadda juju speaker yamugamba Nammeere kakkanya ne minister Okyene Oluthi Jenny Ruth Achenge najja amukakkanya no one should stop me kati Nammeere ekizibu ki
yagatta amaalo n'agatta obubbi n'obulyake era nze lumu ate bino biryosa ne bibaawo eggulo nadde enkola y'interview ya Malunda Yuggi Malunda ndowooza ayagala nnyo Nammeere oba mukwano gwe nanga lwaki oyagala kwebaza ku Nammeere era Malunda senga olaba gundi eno nakigambye batwavudde ne mu kamera n'ekimugamba nemugasobola kwebaza Nammeere sobola kwebaza na Balamu nemuga nsisiruwalangako tosobola kuŋŋamba nti balwanyisa enguzi nga sipiika omupya ali kusagaza amabaati Nabbanja ali kusagaza amabaati abali kusagaza amabaati bali 12 basibako omu mba musirimu gwago era nze ne bwe mba ku TV ne baleeta Balamu ne Nammeere nvaawo gwegala kusobola kulaba nga balesa abamabaati very good ne sipiika tebaali bumuwadde gwe tosobola kuŋŋa nti okulwanyisa enguzi omunene temumukwata mulwanyisa batono kati abo abantu be baliko mu local government be basembayo okufuna obuchoro ne mu Uganda be basembayo okufuna omusaala bamala emyezi 6 tebafunanga musaala ate baba bali mu kubayiga bafuna nzibu ezaabwe zijja nga 5 ng'omwezi gwakatandika zibanga za maje zijja nga meka nga 5 nga omwezi bakozeke na kumeka nga omwezi bakulako ennaku 4 omusaala ne gujja wone ya Mungu ate bali gavumenti ojagala togikonjera sente esooka okujja wanigambye 25 naye nga 5 nga 5 nga bakolako ennaku 4 badirekita mu KCCA amaje waliwo n'ekitongole ekirala sente zijja nga 5 genda kikoleko research nga bakakola ennaku 4 ne babawa kati gwafuna sente nga 5 olwanyisa omuntu afuna sente oluvannyuma lw'emyezi 6 oba otegeera Isma tuddeko wali eri simanyi oba akatambyako kalabye bulungi nakalabye bulungi nnyo Balamu nga ate yeefudde nga omulamuzi omukyala agezako okwogera ensonga tamuwuliza Nammeere nga mukambwe nnyo ku katuuti omukyala ne bbaawe ne baleeta ensonga nga teri n'omu abawakanya tumanya nga ekintu kyabadde kituufu tewabadde awakanya mukyala ng'alumiriza waliyo Nammeere gwe mwatwale mwanyi zange kati Nammeere ekibi muyaayo omuntu omuyaayo taswala oba omuntu omubbi taswala Nammeere olwali maze nti anyaza akalulu kuba teyawangula yanyaga kanyage next step yali badde mabanja n'ow'ekikumi kati Nammeere ne mu Busiraamu gye yazze tetusobola muziika omusiraamu tebaziika muntu gwe babanja kimenye mateeka omusiraamu abanjibwa taziikibwa muzijjawa mukadde akusinga ziba teziriiwo tuzisonda paka lwe tuzifuna oba tumusonyiwa ono abanja abanja asonyiwa omugenzi oba tuzisonda so kati Nammeere mu mbeera eyo temumusaalira tetumuziika namuziika wakati Nammeere tujja nakwekanga nga yasinga amabanja mu Uganda naye yo Swalati Janaza agifuna ne bwe tutuuka okuziika tubuuza ani abanja omugenzi ani abanja mayiti kati okumanya nga oli omusajja ssentebe wa NRM mu Masaka Mwami Bulegeye agambye ye bukyanga akuze kutuuka talabanga muntu mufere talabanga muntu muyaaye talabanga muntu mukuusa talabanga muntu mukumpanyi talabanga muntu mubbi omuntu omulimba nga Nammeere ne bw'aba ayogera talina kawoowo mu njogera ayogera bubi era Nammeere ekyamuyamba n'aba mukazi yalidibidde ku lujja gamba n'abamu n'akasente kati n'abasajja awasa bayagadde Nammeere talina kawoowo mu njogera Nammeere ayogera kiyaaye atambula kiyaaye ne ku ma TV guest bamukyaza n'abantu avuma babambalira bwambalizi Nammeere ajja kutuuka n'okulaga abantu basekeko emikono nti oba bamukebereko ku mutwe nti zino banga teziriiko akweziri kweziri nejja saleka ye karakita nenejja si ye karakita omuntu Nammeere gy'atamanya obukulembeze oba maadamu kiriini
Goino tambulire watukula. Watukula. Ate olina okugumiikiriza. Exactly. Kati olaba yalemwa nti nfuuse mukulembeze wadde obululunyaze bunyage kenshotinga amabanja. Kati olaba kati nammere ateekwa okubanga bano ab'emitwalo 10 aweza 8 ab'emitwalo 2 aweza 8 bano byajjangako obwe butyo nammere alina n'abamubanja emmotoka emmotoka 2 zijja ku bondi ate era Mwami Museveni mbadde nkusaba okuuma ekitiibwa kyo n'erinnya lyo nammere ayinza okuba nga agenda ajja ku bantu ssente mu linnya lya Mwami Museveni. Njaga leero okutaasa ku linnya lya pulezidenti amukomeko mangu kubanga ab'emmotoka banaatera okujja. Oweekitiibwa pulezidenti mbadde nkusaba erinnya lyo lifa. Leero njagadde ntaase ku linnya ly'omukulembeze w'eggwanga. Mwami Museveni aye protect your name. Erinnya ligenda. Nammere ayinza okuba nga alina bajjako ssente mu linnya lyo. Nammere ayinza okuba alina batwalako ebibanja mu linnya lyo. Nammere ayinza okuba alina batwalako emmotoka mu linnya lyo. Mwami Museveni wadde otubonyaabonyeza wadde otusibye wadde otusse naye njagala osigaze erinnya lyo n'ekitiibwa kyo. Bulege yagambye bwe baatuuka mu meeting ewa president mbu nammere n'amwegaana n'agamba tafunanga ku mwanyi wadde naye nga Bulege ate eno yagamba bamuwe mwanyi agabire abalonzi era Bulege okuva n'agamba nze ne nammere ne muta nenzikiriza ntimuntu. Kati Mwami Museveni ne State House mutuyambe nammere asaana abuuzibweko nga bukyali oba awumuzibwe. Kuba kati olaba omukyala w'e Masaka avuddeyo abantu bangi waliwo batasobola kujja mu kamera. Naye omukyala w'e Masaka muzira. Nze lwaki nkogere nti ye mubaka wange kati omukyala w'e Masaka muzira kuba nammere ye muntu akangakanga nammere ye muntu atiisatiisa. Kati omukyala amasimu agamukubiddwa gamba bannamawulire bokka basooka okusibwa nga bakoze ku interview ku mukyalo gende Masaka bakubuulire abannamawulire abaasibwa ng'obusibwa ng'okoze ku interview ku mukyalo omukyala yaddukiranga mu mawulire yeetaase naye nga kuwulira bulize nti namuwulidde era mu ka interview ng'agamba nateekayo n'omusango ngenda kuvunaana omukyalo oyo ayonoonye erinnya lyange. Bwekiba si kituufu ssente bamuwadde zaaki omukyala tokiraba omukyala bazze mu ofiisi y'ebbalamu ensonga ne bazituulamu era omukazi ne bamuwa essente. Ekikulu nammere yakala nnyo. Nammere ne bw'aba atunula bumukuusa awedde emirimu. Omanyi nammere asobola okukuwaayiriza nga kanuudde amaaso bwati sige manene bwati n'akuwaayiriza naye ng'ekintu omanyi bwe yagamba oli omukazi nalubowa nti babeera bonna mu State House. Oyo nalubowa twabadde naye mu State House namutute mu State House. Nalubowa yagamba naye ono omukazi abbi akalulu ke ate amukonjera mbutwale naye mu State House oyo nze mutwala mutwale. Nze nkulayiridde wano akantu kano muli kazza. Nammere tasobola kumalako myaka 5 nga minisita. Kyekinamutuukako tosobola kubona biwayi bikuba gwani ozitowa ki. Ate no waliwo okukubanga nti oba wayegwa oli ku mazima bakukonjera tebakwagala. Ne kati obukatoliki bw'e Masaka bwamuzira. Abalonzi b'e Masaka bwamuzira. Chairman wa movement yamuzira. Kasolo yamuzira. Abatuuze kati olutalo olugenda okujja lwa family. Kale mu family ogenda kuwulira nga lwa abafubutuseeyo. Nga yabanyagako amataka. Nga yabanyagako amataka. Ng'ekyapa ng'ekiraamo kya Ssebya yakirina. Nammere ekizibu kyalina bannanga amaalo mabi. Nammere yalowooza yasoose okuba minisita ate yasembiyo okuba minisita. Nammere si gwe osembiyo okuba minisita. Baminisita bakyajja. Ayo minisita gye bamuwadde wabaddewo oko ne ku musajja yayita ekiteeso kati ekyatuleetera emitawaana n'olwaleero aliwa. Tokiraba? Awo se walira Fayulu Majezi ekoma ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga n'aleeta President Museveni afuge empaka. Ate no gavumenti ya Mwami Museveni ebanga mulaalo
ente gyayagala mu faamu gy'atunda oba gy'asala gyayagala bandi manya nti gyayagala gyakuuma gyayagala nti njagala ssente oba njagala gitunda gy'asala n'ekiseera kijja kutuuka nga babaaga ggwe ngaye kati gwe basala gwe tolaba Nantaba ekyamuleetera amaalo gaali maalo ga Nammere gajjayo n'akasimu n'akuba hello muzeeyi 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 yogerako n'abantu waliwo famire ya mwami Museveni atakulaba ng'emunyonyeza ebbanga lyonna ng'ate bamulinako oluganda abafamire nga tebamulaba nga tebamulaba nga tebamajjabe kwe mwami Museveni alina eŋŋanda alina famire ate muna ekisoboka gwe kyogamba famire ya mwami Museveni buli emwagala emufuna okujjako omukyala n'abaana naye ekyo mu security ekyo obeera omukulembeze gwanga si buli omuntu akulaba tokiraba naye kati kati waliwo abazirwanako bali myaka 4 tebamulaba nga gwowoza muzeeyi nga gwowoza nina essimu 2 emu ekubwako Museveni endala ekubwako bantu ago maalo oyagala kulaga abantu nti gwe president akubira akubira oyagala wakasira mu kusaaza onyiiza abafamire onyiiza abamukwano ba pulezidenti onyiiza ab'eŋŋanda onyiiza abazirwanako walabye engeri gyegine walinzeemu essimu ya minisita Kasolo ekyo kiraga kabonero kakuvoola kaba kuvoola kubanga Kasolo ate asinga Nammere ekitiibwa kabineti aluddemu mukulu mu myaka akuba naye mufere waawo mukyotera naye yakubye essimu nga balina omuntu gwe bakuttaawo balamu amukubira yabagambe musajja mumuleke agende omusajja yadde yesimye kuba kiyama bamuswazizaswaziza n'abasajja abo omanyi bakutomesa nayomutekako empingu naye omuteeka kabangali ate balamu y'omu n'agamba genda ku poliisi bakuwa ebbondi okomewo enkya ogende mu kaluluko bona ova mu kalulu okomewo ku poliisi akawungeezi ng'omusajja aswadde ate agende mu kalulu enkya ate era Nammere oyo mulaba ku balamu ne Nammere kuliko abega munne kuliko azaayo amawulire oli yangaye nti ku balamu ne Nammere kuliko ajja okulwana olunaku lumu bajja kulwana bajja kwekubagana kubeera kyabaddewo ne Masaka balamu alina we yagambidde Nammere yuliseni sirikako naawe nga Nammere akoledde alinga lubiira sirikako naawe mpulizeeko omukyala ne bwe munayogera bwe mutyo omukyala ajja kulowooza twamutiisizza ajja genda bamawulire ate ebimu byaliyogedde kati abyogere mu bamawulire Nammere we yaviiranaga nti namutwala dda ne mu mbuga ngenda musiba yonoonye erinnya lyange bajja kulwana Balamu yamugambye sirikako naawe nakalabye inamujjako muze n'akuganira waliwo Nammere wadde alina microphone Balamu n'agala agimujjeko agiweko naawulirize olugero n'akola ki n'agaana okiwanyo namugaleka omukazi ayogere buli kimu kyonna okusinga obitwala mu bamawulire bajja kulwana ne Nammere nga bamulikodingira waggulu oba Nammere yakolako mu katale nze Nammere ngamba si mwana wa Ssempijja abantu ba Ssempijja bonna bamanyi mbamanyi abasinga Nammere ngamba si mwana wa Ssempijja mwami Ssempijja yali tuyambye n'atwalako Nammere ku DNA bw'olaba ekintu kya DNA eno kikyaleese ebizibu waliwo mu mukwano gaffe yabadde asibiddwa kiremezeemu nnyo Nammere bw'otunuulira karakita za Mami Ssempijja n'otunuulira karakita za Mami Paulo bataata be olaba nga tebikwatagana era Mwami Paulo Kiweesi eyabadde taata wa Nnaalongo mukwano gwange nnyo nja mwegayirira batwaleko omwana ku DNA Nammere ayinza okuba nga bakuza mukuze either nga bakuza mukuze nga bakimanyi oba nga balonda mulonde naye taata we Mwami Ssempijja tasobola kumutuuza wansi n'amugayidde nga bwe batambuza emirimu gya kabineti ne gavumenti ddala ng'oli mu gavumenti Ssempijja lumu oba baaliwa n'akyogera oba yali mulale n'agamba no tuzaala mibiri
omwana abasobola mu munyambireko nange omwana yannema Sampijja abadde mu cabinet kumpi emyaka 3 alina experience n'ebintu ng'egye babikwatamu wano genda Siro wano genda Bwoti zino meeting bazikuyitamu zibeeremu zino tozibeeramu abantu badde mu Bwoti tasobola bimugayidinga ebyo yamulemwa nze Sempijja emyaka ng'ebiri yakyogera n'agamba ne muleke kunneenya tuzaala mibiri nammwe mujja muzaala n'atuuka n'oga nti buli alina obusobozi amugambeko mumugambireko Sempijja yakyogera bakiyiseeko emyaka 2 abamu olye bayinza okitunyonyeza bakirina oba baali mu kampeenyi zaawa n'abagamba ne omwana tuzaala mibiri mujja mu katale Sempijja ayinza okuba ngaomwana siwuwe wa Sempijja ali humble man newaba siwuwe omuntu akulidde makaago atwala empisa zaawo ulidde Sempijja ali humble man musajja mwetoowaze musajja muyivu musajja muntu mulamu musajja mugezi kati kabineti bagiyuzizzaamu ababiri abo kabineti ya Mwami Museveni bagiyuzizzaamu bwekiri Mwami Kasolo yakubye essimu baganye okwogera naye n'ayogera ne Balamu namere sijja kwogera n'oyo namere wakalabye no sijja kwogera ku ssimu Balamu nga bagamba Minisita Kasolo yali ku ssimu sijja kwogera naye oyo Dr. Chris bali omunsi naye najja yali n'abagamba mmwe musale ku bigere temugendagenda nga mugenda mu ministry zaffe naffe weetuli bali mu byobulimi bali mu byobulamu bali mu byamasomero bali mu local government bali mu nguudo bali mu butale anti kati bombi balina amaalo kubanga local government ndowooza nagenda mu ministry eri local government zokka tebabaga nti muli overall temuli bakampala n'emirirwano muli metropolitan no tekiriyo ekyo kati tebamanyi we bakoma ojja basanga ne mu ssabo nga babuuza omusawo omuganda tewamulabye omukazi omusawo omuganda gwe bakutte nga bamugamba mbu lwaki omenya ennyumba z'abantu wabaddewo omukazi wama namulabye gwe batisse ku motoka yambala Balamu nga mukambwe yambala naye abadde mubbi bano obubbi buli mu nsi kyomanyi kyabadde akola yabadde asanga nnyumba nga yakulema n'agimaliriza n'ateekamu abapangiza ye tayagala kumanya oba yiyo oba siiyo manye kiri mu Uganda wano naye Mwami Museveni lwali tatuviira omanyi Mwami Museveni alabika mukulwawo ennyo ekividdeko waleyemu kati gwosangawo ki ennyumba y'omuntu n'ogimaliriza n'oteekamu amadirisa n'enzigi n'oteekamu abapangamba wano wange ye kyabadde akola buli nnyumba eyalemwa ulidde ndowooza abadde afuusa oba kesisi weeyo ennyumba zibadde ziswaza ebitundu ng'azimaliriza yabadde mu musawo muganda ulidde yabadde musawo kati Balamu bagenda mu buli minisita bali omusi yatuuse okwogerako yatuuse okuva mu mbeera ng'alaba bagenda bagoba abasawo bagenda mu malwaliro eyo aga gavumenti ono mwina abasawo bameka ani aliwo mbagobye mugenda ku poliisi tolina na buyinza bugoba Balamu kyova Balamu nze nakolako mu gavumenti omuntu ayise mu public service oyinza okwagala omugoba nekitwala emyaka 5 nga tolina busobozi omuntu omwangu w'ogoba gwe bayita casual ajja n'akolawo specifically taba na appointment naye omuntu nga gavumenti yalanga omulimu ayise mu public service kitwala n'emyaka 5 ng'akulemye okugoba wabwa omugoba obubi akuba gavumenti mu mbuga z'amateeka gavumenti n'emuliyirira omuntu omwangu bakazo lebaraz kati bo bali kubasawo ate waliwo n'ekirala waliwo kye bannyonnyodde kyebali mu kukola bo bagenda bakola ebintu byebatamanyi nti oyinza otuuka ku ddwaliro ng'omusawo aliwo oba ng'omusawo yasuze mu theatre ekiro ng'alongoosa bakyala ng'omusawo oyo bw'atyo aba yeetaaga okuwummula bwe kiri kati gwe bw'otuuka n'omubuuza lwaki oli ku duty lwaki toliiwo mbu mu nkola ey'ekisawo omusawo alina abalwadde amuwendo gw'abalwadde balina okujjanjaba alina essaawa z'alina okubeera active ng'akola
bwe zisukira asobola okukola ensobi asobola okuwa abantu eddagala eritakwata kati ababalamu nabumaalo kati omuntu asobola okugenda mu malwaliro ye Dokita Atwine Diana Atwine kuba yabimanyi abimanyi ate yabakulira era yabagaba Diana Atwine kati yavuddeyo eyo kati Dr. Chris bali omusi yaliyo Dr. Chris bali Atwine bamuggyeyo bamuggyeyo mweno lushafu ebaddewo bamutaddewa kati ye government chief whip yakulira ababaka ba NRM mu parliament ane maama abadde n'amalala takwata simu takola Atwine wano abantu abatakwata simu actually anti nonda bali babiri kati obadde omikisinze Diana Atwine gyali Diana Atwine ye permanent secretary kati owa health Jen Luther Acheng kikana kakyala akatono kekabaddeyo eyo kati kekali muki ngaka chief whip akali kasirisa nammere parliament kakyala katono tobwekati twakazako mama covid oyo kati government chief whip naye Diana Atwine we natuukirwako gubadde yogerako eyo yakkirizibwa okuba musawo ate era yabagaba permanent secretary wa health Gombe hospital mwagala abasawo Diana bwetavu omusawo ki wamannyo muzaalisa wa kiki wa mitwe wa bwongo oba wa maaso ate abasawo bajooga tosomuleetako ttamiiro takumanyi nga mukama we akulaba nga mulwadde alina mukama we gwamanya Diana Atwine abo abasawo baleetako ettamiiro ayinza n'okuvuma abasawo tomuleetako nti ndi mubaka wa palamenti tomuleetako nti ndyani yamanyi mukama we tojuke abewa kiso president bwe yagoba ne basigalayo ku mirimu nga tewali teekamu abagobera tetiriiyo abantu baffe kwenze nakolako mu gavumenti manyi ebagoba omukozi manyi ebakuwa saspe waliwo saspe gye bayita forced leave okakiddwa owumulemu ulidde waliwo saspe gye bakuwa owumuzeeko ku birowoozo ne kesisi ezigaba mu badirectors n'abakozi abalala owumulemu w'ebirowoozo odde ng'oli fresh ezo teziba za buwaze kati omuntu gw'otomanyiira nga ye musawo ekisooka atwala obudde bungi ng'asoma ne sciences ate abasawo bajooga gojja omugobe ng'oli wa arts nga naawe sciences zakulema gojja omwepankireko kati baminisita bombi abo ye lwaki batambula babiri anti tebajja kwekubira mu field n'obwongo bwebwe ate bonna ba arts tekujja sobola sciences lwaki omulala bwakwata kapicolwa omulala takwata embalala tokiraba batambulira wamu bwe banatuukayo nga wanayitayo emyaka gumu ebiri nga tutandika okuwulira ebyava mu kutambulira ewamu tokiraba ate era tebasoboka omuntu wa arts bamujerega nnyo muve ku basawo sciences tezikolekeka baba n'emitwe myogi muleke kujooga abaana baffe mwe sciences mwaziddukako kati kyembuuza minisita Balamu ne Nammeere ebyo bagenda bakola bamala ne bakola lipooti balina go baziwa oba bikomeyo kuswazaswaza abantu bikomeyo kuswazaswaza abantu ekisooka biri mu bumenyi bw'amateeka Balamu lumujja musanga ne mu bukya nga galwaki otemye ennyama enkapa tebabalagira we balina kukoma tewalaba ekyebabeka akavidiyo akali mu kutambula ku social media oli omuvubuka adda ali ennyama yenankani ene y'abantu basuuna bbeene n'abuuza nti minisita Balamu lwaki totuukako ne muba n'ababukya zino abatuwa ne bateekamu emboga nyingi ennyama yaffe endala eragawa kati otuusa ku leve eyo abantu mukerakera tokiraba ayingira amalwaliro ne kamera ezitakkirizibwa alikodinga abalwadde baba bayitaga privacy zaabwe ate abalwadde ng'oyagala okusanyusa omulwadde ayagala ng'ogenze nettu mulambule olekewo emitwalo 3 mulambule olekewo emitwalo 4 mulambule omukole kutya kutuuka eyo kutandika kubuuza omusawo alina okubeera wano aliwo ani yasuzeewo ani aliko duty bw'oba likodinga era bwe baagala ne bakwata omusajja nti yali asikaali kati yajjanjaba naye nga ddwaliro lyawo ebyo byonna byakuswaza bantu asikaali yajja okugala geeti
atajjanjaba atya anti ayinza yabiyiga olw'okuba nti abalwadde waliwo olaba babalama bwe bali mu kukola gavumenti actually bali mu kuswaza gavumenti yabwe gavumenti ebintu bye badde alina okukola mu myaka gyonna gyebaddewo kati ate bano bali mu kubiraga oyinza okwesanga ng'omusajja yatandise okulongoosa because of ebbula ly'abasawo ng'abalwadde bangi nga tewali basawo nalabye yabaddaani nalabye Amelia Kyambadde nedwali atambuddeko MPJ n'abuuza mulina staff quarters mmeka nti tulina obulumuzi 3 n'amubuuza ate mwe muli mmeka tuli 16 n'abuuza kati 16 abo busatu mubukola muti tukolera mu mpalo akeebaseemu leero omulala enkya n'akeebakamu kati oyo bw'atyo bwe wesanga nga bakubyewo akabaati wali basudewo nga lwaki mwakubawo akabaati ako kati mu malwaliro eyo ogenda okusanga eddwaliro liri eyo tebaloketingayo basawo bamala mu mbeera eyo omukazi azaalwa ayebyayebye omusajja ng'ali awo nga tamuzaalisiza ng'afukirawo omuzaalisa naye nga buba bunafu bwa gavumenti ate era n'ekirala Ronald Mayinja yakimbako nti abajjanga bakiriina abantu baddeyo ne basoma oyinza okuba nga yajjanga gatekeeper kati nga nansi mulamba oba anyiga amabuwa kati nze mbadde n'omwana twaliko naye awo mu kitongole ekimu yajjanga looda mutisi wa kasasiro ne kati driver wa tractor yayongerako kati driver wa tractor yena abivambe Minister Balamu ne Namere balina ekintu kye batandiseramu ebyo ebintu bye bali mu kutambula balina gye baali eyo ne bakubira Minister Muyingo esimu Honorable Minister wano nsanze alina essomero muli wa ssente mmeka kati otandika Minister omubuuza essomero eriri Kapicura ate muzajja wata naye tabimanyi ate aba alina okusooka okubuuza ate era kumanyiira Minister Muyingo kafulu mu education yeye alina okubuuza mmwe si mmwe mulina okubuuza minisita bamukubira honorable minister ndi wano ku ssomero essomero yali mwali wasane meka government ate tazimanyi wabawo permanent secretary yasinga okumanya ebyo owa education gw'olina okukubira si minisita Muyingo wabeero permanent secretary omutesitesi omukulu wa ministry y'enjigiriza katulaba nti balamu oba empewo yamuyitamu nnyo engeri gye yategekanga ebivulu ng'abeera kiro mu bidongo kuba balamu muyivu naye gwe tumanyi buyivu bwe bwetaagisa kati okubira ntya fulu minisita wakati naawo ndi wano ku ssomero mbuulira muli wasane meka lina abaana ameka olina kukubira permanent secretary n'agenda mu kompyuta n'anyiga essomero ly'otubuuza liri bwe lina abaana bwe bati naye oli ku ssimu kw'omubuuliza otaddewo mulawudi ate bale mwali badde tokola ebyo obadde nnyo mu kamera ozaaliddwa mu kamera okoledde mu kamera nammeera atabadde mu kamera ate yali badde mu ebyo nate namere naye kamera gizaaliddwamu taatawo abadde mu maaso ga kamera ne balamu muve mu kamera kati batwala kino kiweewe kyabwe kati Calvin Kayanja wa P2B ulidde bonna n'obasanga balamu weewe nammere weewe Calvin Kayanja weewe kati yennyini n'ataasa munne kiringa ng'era bagundi bakola ensobi Senkubuge ne Fulufiga bwe bali balumbye omulangira Senkubuge weewe Fulufiga weewe bali kumulangira tekuli kakoma ku munne kanyaba amawulire bwe mulina mugundi mulangira kidokutulu Kasimu nga bamwogera ku kati twabakola baliddayo ne bamugwirako eddalu abo balina obuyinza okwogera ku mulangira anti Senkubuge myaka ali mu 8 agiwezeza Senkubuge mukulu bo baali mu okujja ssente bakwananga bukwanyi tomanyi mulangira nawe yagambira nti ebyakayisaayi bibeere byakayisaayi kati Fulufiga wa P2B gweomuntu atalina famire atalina luganda atalina maama ku nsi ne taata atalina wa luganda n'omu ng'omuleeta ku byamulangira
n'ensi yaba Ssenkubugalidde nagwira naye buli muntu balina omwogerako anti kyekyo nze ngabo sibalabamu busobozi kwogera ku mulangira anti kyekyo kyova nti twabawa ebyabwe naye katosobola kujja movement n'abannamawulire abatendeke nojjo Kalavani Kayanja n'omutwe gwogwo kati waliwo era mwebyo balimu ebyo byokuswazaswaza abantu bagenda leka famire z'abantu bazikutudde beefulamu no bakola ki waliwo omukyala era musomesa babaddeeyo oba wakalaba olina abaana ameka mu ssomero mulimu abaana ameka mukyala nagoba 18 tubabale ne bagenda ne babala nga bali 9 bamu batano kale mwalimu abaana nga 8 abataaliwo kanaga mukazi kati gwe oli musomesa ki atosobola nakumanya abaana abo olina mu ssomero abaana abatoloka omusomesa ayinza okuba nga abaana yababaze ku makya nga bali 10 kusawa nnyo omwana n'atoloka agenda ayinule mwanyize mwe ne mujja kumusanga ate si mirimu gya bbalamu obusomesa tebuli mu local government mwawulenga ekitakambaga ku peera n'entula byonna bifaanagana n'ebyawufu epeera mwawulenga ekitakambaga ku peera n'entula wulidde egyo si mirimu gyammwe nga local government balina bwe balina okukoma local government minagenda ku disitulikiti kwogera n'abakaawo kwogera n'abasente ba disitulikiti kwogera n'aba district education officer batawuni clerks ba DEO batawuni clerks ba district veterinary officers boy balina ba report ne tebabasindikangako ate banyuma ne bagenda mu magye kiboko nevuga nabo bagenda banyuma ne bagenda oba mukebera nnyo mugendeko emakindye Minister Balam ne honorable Nammere engeri musazewo ndi mukebera buli kimu bagendeko mu emakindye military bakebereyo ko kyesi mukebereyo kuba nalabyeko ne emakindye military waliwo chairman gwe baleese ng'abajasi bonna basimbye layini nakyo kimenya mateeka bwe muba mwagala okulonda chairman mugire muleeya ne babadde n'obukofiira bwabwe babuzeeko mundu kuba kutiisatiisa muli bajasi tutegedde muli ba military ne muggyemu uniform muteekemu leeya ne babuze abamu babadde n'emmundu abalandoza kwabuzeeko n'egundi guluneeti babuze kujja na guluneeti kati bamesa bagendeyoko tuwulire ekinaavaayo mugendeko mu nkambi y'e Kakiri nayo tezanyisibwa balabe kusaba sente gavumenti zesindikayo mugende mu magamaga balakisi Gaddafi balakisi kasijagirwa singo ne bombo mugendeko mu bombo Kabali military training college mugendeko n'embuya wano ate waliwo ekizimbibwa bakikebere mulabe kiba okubweta enyoke kati gwatoli basendeka bagende babakubeko nga temulanga musooke mugendeeko ku military police emakindye oyagala amawulire galaneko saasaana nti baminisa bali mu basement nti batwaliddwayo kumanyira barakisi kuba abasirikale toyi ezijjula tebalina we beeyambira ne military police mbi nnyo bunipoti bubookya kababirira kalinga epaasi eyo military police amini yali kagizimbye teddangako wadde langi mutuyingireko military police bayingireyoko emakindi awo tumanye n'ebiri eyo tumanye n'ebiri eyo tubiyagala esente gavumenti zeefulumya wabaganda baffe ate baana baffe tubalumirirwa esente gavumenti zeefulumya nesindika mu bitongole ebikumaddembe zo zisaasanyizibwa zitya gwo badde ompakanya wano omuntu asooka okufuna omusaala mwanya Museveni yeetegekera w'amagye bazifuna nga 5 sente muzifuna nga 5 babuze ku bakomanda baabwe emboka egy'okuvugira mu military maama bagende kabalye kanfukamire mbasabe
Osa. Kanfukamire mbasabe. Sawa tuwulire. Oweekitiibwa Minisita Balamu. Oweekitiibwa Minisita Balamu. Mbadde nkusaba ogendeko mu military police Makingi. Mu barakisi. Akoleyo ki? Sente bazifuna mu budde. Abajasi basasula bulungi. Abajasi basasula bulungi. Abajasi balya bulungi. Toilet tezajjula. Abaana baabwe basoma. Ebyobulamu mu barakisi birungi. Uniform muzifuna mu budde. Ensimbi gavumenti zebaweereza era bwe zisaasaanyizibwa. Bwe zijja. Mwe tebabaguza uniform nga poliisi. Wa poliisi uniform bagulangule. Ulidde bwe muva e Makingi Honorable Minister mugendeeko Embuya. Mulaba awo tunyoye baganda baffe abasirikale mikwano gyaffe bwe muva Embuya mugendeeko Ebombo mu barakisi. Ulidde Minisita Balamu bwe muva Ebombo mugendeeko Ekasigirirwa e Masaka wabeeranga Afande Sande mugendeeko Kasajjagirwa mugendeeyo bwe muva mugendeeko Nakasongola gye tukolera ebintu by'amagye gye tuzimbira n'emmotoka z'amagye bwe muva mugendeeko Magamaga Barakisi eri Jinja bwe muve mugende ku Gaddafi Barakisi eri Jinja mugendeko Kaweweeta bagendeko Singo mugendeko Singo Barakisi mugendeko ne Kachiri Battalion ate Bombo najogedde dda mugendeko Kachiri ate Nakasongola njibagambye basettinga mu ki ngolinga abasettinga mu miggo babuuza abasirikale gye bali nti buli wamu bakati basazewo batuukawo bali overall kampa Uganda n'emirirwano bafuse baminisita ba Uganda yonna n'eminisita z'abalala zonna bazitutte kati basiriseeko eyo ngolinga abasettinga mu miggo nedda ssebo abajasi baffe tebakuba bakisa ate bambi mugendeko ne mu safe house ey'Ekasenyi Muwanga Kivumbi mwe yafiira mugendeko ne mu safe house mu basement Muwanga Kivumbi gye yafiira banonyeko ne ku basement endala zonna ne basement babuuze n'azikulira abantu balya bulungi bakubwa bulungi emiggo babonyabonya bulungi Muwanga nga mwamukuba liiso limu lyokka mumwongere n'eryokubiri nengolinga abasettinga mu miggo nze byogera nabanga abasettinga mu kibooko bo bafuuse balambula gundi ne mugendeeko Ekasenyi mu basement y'Ekasenyi Muwanga gye yafiira kwe kufukamira kuno kwonna kwokoze olwaleero enfukamidde baminisita ababiri anti mwafuuse baba Uganda bannammwe abalala tebakola mugendeeyo bambi abamagye baminisita bajja mubaanirize bulungi abamagye bamilitale Barakisi e Makindi sawa yonna Minisita Balamu ajja mubatuwa olwaniriza olulungi lwe balifa tebeerabidde naye byonna byoyogedde nze mukulaba okwange nkulaba nga abasettinga mu miggo nedda ssebo mbaagala nnyo nange abajasi bantumye nze ndaba nga abasettinga nedda ssebo mbaagala nnyo nange abajasi bantumye nina n'omujasi abeera Namuŋŋoona mwana muto nnyo atulaba nnyo akolera Mbuya Barakisi amanya ngeerabidde amanya galeke for security galeke atulaba nnyo era yaŋayisima nkwagala nnyo ebimu mubyogera ffe tutya okwogera bano omujasi obeera Namuŋŋoona okolera Mbuya Barakisi oli mulenzi muto oli munankole waŋŋamba obeera nnyo ku pulogulaamu zino nkutumidde nnyo naye njagala baminisita bajjeko eyo mulenzi mutanyirira abeera babuuze kati komanda gwe omupya omuto lwaki olina emmoroka empya lwaki ozimba ennyumba kwokomya amaaso sente ozijjawa ate batuyambe n'emmotoka z'amagye ezimu ziweddeko kkala muzisange muziyimirize
lwaki kala ziweddeko lwaki kuliko ekifo anti zitandikanye ekifo endala simanya biki babuzeeko ne ku drone zino mwina drone zitaliko namba lwaki mwina drone zitaliko namba lwaki drone zidduka nnyo lwaki zigira mu double indicator oba settinga mu kibooko baagala nnyo kati Isma bino byonna bye bakola bannammeere balabisa bulabisa ekigendera kyakumalawo nguzi oba bali nabo nkole mpoomye byannalunga kugoya mayuuni kubanga ate eyo minisitule oba nembadde nsaba baloko gavumenti minisitule esingamu obulogo bagita logo gavumenti anti erimu emirimu gino egyeno wansi okimanyi amayembe gonna gali mu loko gavumenti banenga muluddewo okusindika ku mayembe gakole ki mu nsindikiro ku nammere ku jjembe nze tebankubangako ettalo naye sifudde bankuba amatala aga ng'oli mu loko gavumenti maama we gwe baki beeta loko gavumenti amatala aga gaali gantutte era nze mmanyi ettalo bwe liruma nze mmanyi ettalo bwe likola ki nasula woofiisi nalina woofiisi nga woofiisi yebatta basooka ne bakuba erimu ne bannyongera eryokubiri ne bannyongera eryokusatu eryokuna lyali lintwala omulimu nagusulawo nga banzijanjaba ne bagaba sikyadda wulidde bambi abaloko gavumenti muba n'amayembe nga galuddewo okukola muba n'ebiteega nga biruddewo okukola mubitume muba ne gajjajja kibooko nga galuddewo buli ddogo lyonna olisanga mu loko gavumenti so kati baminisita baffe abo ongambye nti bali mukukola tebali mu kukola kubanga juzi twabadde mu palamenti wiikendi ewedde minisita najja nagaa nti oluguudo olwali olw'okukolera biliyoni 5 tezaamaze bongereyo biliyoni 2 baagala biliyoni 5 baagala biliyoni 7 obwo bonna bubbi buli awo oyogedde ku nguudo oluguudo olusinga okuba obubi mu Uganda lwonna ke kabi ke kafunda baluyita Entebbe Express balubulizeeko sente nga zagenda mpitirivu ate nga balusolooza tukyalusolooza obadde okimanyi oluguudo olusinga okuba olufunda ate bagamba mbu olusinga okuba olw'ebbeeyi olwasinga okukozesebwa sente nnyingi mu nsi yonna otambuddeko oba genda ku Google yo olabe enguudo esinga okuba ennungi n'obugazi n'obulungi baali batunda ndowooza kintu kyabwe naye nga kati ombadde nkugamba nti obubbi bw'essente za gavumenti wano buli mu bitongole ebinene ate ababbi gye bali abamanyikiddwa n'amannya nti oyo minisita gundi yabuukawo n'ez'oluguudo nti oyo minisita gundi bamutuma ate teri asingana kubba ssente nga ba permanent secretary anti bebatemeratemera ministry bebasasula abakozi bebakola procurement ebintu ebyetagisa ministry bebagula kati ne minisita ono alwawo n'okutegeera naye abo bonabona babatuulidde bali kuba n'abalina bucoloccolo bene wansi bakansala batown engineer baani mu bitongole bya gavumenti teri asinga kubba ssente nga ba permanent secretary naye kati ennaku zino kati obubbi buli kyeyini minisita akibaamu permanent secretary akibaamu omubaka parliament akibaamu commissioner akibaamu ne bakuba essente nga zonna buli omu ajja agenda twalako ngeri bakikola bano ababadde mu parliament owaanita bano abasatu sisenamuju nedda bana ebowa simanyi obowa kulisa obole yafuna obuwumbi bubwe kaya n'afuna bubwe ne wabawo omukazi bambi yafunayo emiliyoni 75 bwe batyo bwe babba enkola ya palamenti nga abakozi ba palamenti bwe babadde babba babbira mu mbalirira ne babbira eno mu ministry ne babbira ne mu bitongole gye zigenda okulaga bo bakitandika eri mubali nga bali mu budget framework tutegeka budget tugenda kubayisizaamu biliyoni 3 naye ffe twagalako emu yaffe tumukkiriza nti ye neziyita naye gye ziraga twagalako zigenda tuuka eno nsi nga ziweddewo bwe kiri
actually olina n'okwesanga nga bambi ministries zino ziremerera n'okuteeka abasomesa kati ng'ebyenjigiriza ng'eremerera okualocatinga abasomesa abamala mu busomero bw'eyo mu byalo olw'essente tezituukayo. Nedda waliwo ka TikTok akatambula, waliyo essomero liri Amoloko oba lya secondary ne lyonna lyonna lirina classes 14 naye bwonna busiisira nattaka. Nze nasomesaako omwana bino zibasale zange zenfuna essomero baali baliyita Lamogi Seed. Lamogi Seed lisangibwa eyo ggulu naye ng'abaana bamalako ttaamu namba throughout nga balya miyembe nga tewali kyakulya, nga teri kyakulya. Nasomesaayo abaana babiri, omu mutabani wange nga balya miyembe era lanchi bwetuuka ne bakuwa ekibbo ky'emiyembe, breakfast bwetuuka ne bakuwa ekibbo ky'emiyembe, ng'akawungo kafunako babanga abafunye emmere ya tukke, pirawo wa tukke restaurant. Nasomesezaayo emyaka 4 essomero baliyita Lamogi Seed lisangibwa ggulu. Nabeerayo emyaka 4 nga nsomesaayo omwana. So nga tuwunzika emboozi y'olwaleero Nammeere n'ebibinja bino ebimukuba banaakwatagana batya? Tebasobola. Bulegeya, Obukatuliki, Abalonzi, minisita baani tasobola. Nammeere tasobola, talina busobozi buwangula bibinja ebyo. Ebyo ebibinja abasobola bisobola eba gavumenti. Kayagana kubeera mu lutalo yagenda beera minisita w'entalo. Museveni tamanyiirwa, ojja kuwulira nti amuwummuza oba amugobye. Naye oyo omukazi lumu omuntu alikwata tali mukuba. Kati nga we nalabye bwe babadde Katuuti wali minisita otuuka okuwanyisiganya ebigambo ne komona mu mbeera bwetu omulinga abakazi b'okomezigo. Anti Nammeere okyenda omuntu nze lumu naliko ekereziya gye nalimu father so omugenzi kati n'okufayafa naye father ali mukambwe bano father bayita abakambwe kati ngajja kwali kubatiza omuvubuka bazze batiza omwana nga teyaleese kagoye akeeru akali keetagisa father n'akuba omuvubuka oluyi nebya father abeekambu wazaabo omuvubuka teyayola father mu biganduula omuvubuka yayola father n'amukuba ennume katutu ekyaki yagwamu ensasage naye father ali ayitiridde okuba abantu baali bamukazako ne father mpi ng'akuba abantu ajja asabisa bana abasumagiza mu kyaki yambalangaga open we father bambala bi open ng'akyambulamu ati ng'aki atu ng'akikukuba ate gugoyo okirondayo kikomyewa father ayambala engatto kati n'oyo Nammeere namulami ng'alina omukazi Katuuti wali lwakuba nti wabaddewo security naye okyenda omuntu akugwa mu bulago n'ogwe n'oswalaswala bwe kiri aye ne mumusiba naye nga mwe muleese embeera bwe kiri. Ate abakazi b'ennaku zino tebakyaga kwambala mpale nti zibanyiga ezibalwaza ezibamapatayiti wulidde naye laba bakuba ekigo abantu ne balaba ensujju anyaanyi buli kimu kyonna ng'oli minisita. Oba tokyalina moral authority mba tulaba kulina kuwummuza buwummuza naye ekyo kyembaligamba nti tetugenda naku okulaba olunaku lumu batakendeeza bye bali mu kukola tetugenda okulaba olunaku lumu ate n'ekirala bwe bagenda eyo omuntu abamu abudde kwogera bo baagala boogere nnyo omusajja ne bamutadde awo annyonnyole obuulyawo kino kyajja minisita tuli bwe tuti tukola bwe tuti abantu bajjako akasente olw'ensonga bwe gavumenti erwawo tuweereza empiso tulwawo okufuna eddagala ate abantu baba bakimya obujjanjabi omuntu asobola okunyonyola omutegeera tebakkiriza muntu omuntu aba ayogera Nammeere bwamubuukira ayogera balamuwa ngambye ngati ng'oyo mukyala w'emmwanyi omukyala yabadde ayogera naye nga tebamuwuliriza oba tebaakolako na debates mu masomero. Omukyala ali mu kutematema ensonga ogitegeere ate omu omwaganya ginnyonnyola lack of maalo. So bana bagamba nti president ezo sente azisasudde omukyala bamuwadde sente zetwagala okwebaza president Museveni n'abanaku bonna ab'e Masaka abaddiddemu nga Muteesa baddiramu ababugulu obutono abasasudde sente zaabwe. Nange ekyo nkyebaza mwami Museveni naye ekirala kyenkusaba mwami Museveni kuuma erinnya lyo ku Nammeere mutunuliza amaaso mangi. Nammeere ajja kuttira erinnya Nammeere ajja kwonoona erinnya lyo
akolera mu linnya lya mwami Museveni. Mwami Museveni kambuwalamu. Mwami Museveni teekako intelligence ku nammere because of your name. Mwami Museveni nze sikwagalangako naye tesaagala muntu ajolonga linnya lyo. Ojja kumwagala asobola mwagala simwagala sigenda mwagala naye tesaagala ayonoona linnya lye. Mwami Museveni sikwagalangako era sigenda kwagala naye saagala ayonoona linnya lyo era nja kulwana n'omuntu yenna ayonoona erinnya lya Mwami Museveni. Ng'omaliriza kikyo wunzika n'emboozi njagala baminisita bombi bakendeeza amaalo. Gamba bakendeeza amaanyi togayita maalo. Maalo ago si maanyi. Gamba bakendeeze kale ku maanyi. Ago ga maalo sebo si maanyi. Naye ate be bakola ewamu biringa ebituufu ubibadde bususe wansi. Teri naawe. Ubibadde bususe. Teri naawe. Gwokimanyi nti Isima ogenda mu byalo eyo abantu abamu bakibamanyiiza eddwaliro wenogera ne ssente. Teri naawe nze teriyo kibakolera kinali mbasanyukidde era sigenda basanyukira. Tosiima binaye bakola. Sirina akuwadde neki nze sibalaba na balaba era TV bwe baleetanga mbajjako. Kozi baga TV obagijjako. Tokyalaba na TV. Nenda gundi bange yakomyewo bituufu. Sinabagiraba leka byogambe bya mu social media sinagirabako. Tennaba. Nze nenda yange weekomerawo. Kwojja okuteekako. Agamba atya Hajati Tukke gyali mulungi. Tukutumiddeko nnyo Hajati. Eno ensi ya mukazi akole Hajati Tukke naye bamwita Hajati ani? Ate nno siswadde nange mmanyi Hajati Tukke ne amanya ngeerabidde mugenyi asooka yagamanyi. Ensi emuyita Hajati Tukke bwe twamumanyirira Hajati Tukke. Naye ku lw'omukaaga tumukyalireko. Hajati salaamu omanyi oyo n'omutolera salaamu. Salaamu aleikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ku lw'omukaaga luno katukukyalireko Hajati. Tudde okumulabako. Naffe omwoyo gutuluma. Amanyi si kirungi kubanga omuntu waali awo nga oyitawo buyisi. Ku lw'omukaaga Hajati. Hajati tumukyalire. Hajati katukukyalireko. Naffe omwoyo gutuluma. Omwoyo gw'obuzadde gutukutte. Omwoyo gw'obwaseruganda gutukutte. Hajati ku lw'omukaaga tuli awo. Hajati nawe ndoza Hajati abira maama waffe. Maama waffe. Abira maama waffe. Hajati tukukyalire. Tukukyalirako ku lw'omukaaga. Tugenda kukyalira. Zinaaba mmeka? Ku lw'omukaaga la weekend. Kandabe wano kalenda egamba. Okusinziza ku kalenda leero meka? Leero 29. Era 29. Olw'omukaaga zigenda kubeera nga mmeka? Olw'omukaaga lwa wiiki eno lugenda kuba nga lumu. Nga lumu. Lugenda kuba nga lumu. Hajati katandike n'omwezi. Lugenda kuba nga lumu. Hajati tutandise n'omwezi. Tumukyalire ku lusooka lwennyini. Tumuwe omukisa gw'omwezi ogwo. Nenge emirimu tetugaba mikisa. Katonda yagaba emikisa. Andi kati jjukira Hajati ye. Jukira Hajati oyo mukyala mugabi. Ate abantu abagabi bakkiriza nnyo mu kintu ekyo nti buli waawa aba afuna ki? Olaba bwe tugenda awo n'atuwa n'afuna omukisa. Bwe kiri. Hajati ku lw'omukaaga tuli naawe. Ssaawa za lanki. Era ku lw'omukaaga tuli emmere. Ndye ku Tukke. Tuli ku Tukke. Ey'Ebukesa eyaawa? Ey'Ebukesa. Tulya ku y'Ebukesa? Ku y'Ebukesa. Bwe tujja okulya. Bannaye mwenna mugende mulye ku Tukke ey'Ebukesa. Bw'oba oli mu bitundu bya kibuga, oli mu bitundu bya Kampala wano, oli mu Mmengo, oli wano mu Kasubi Kawaala, oli eri mu Makindye, tunoonya wakulya. Genda ku Hajati Tukke. Ate ne bw'oba oli ku Parliament, tulina obumotoka bwaffe era buliko Tukke restaurant. Tulina boda boda. Twagana kuba na nnyonyi. Tuleeta ennyonyi. Tambuza byokulya. Tuleeta akanyonyi k'helicopter. Mwekunganya bwekunganya ne mugamba nti Tukke tuweereze. Ne Kenya tujja gitwalayo. Hajati ye gundi ye Hajati Rashida Katende. Hajati Rashida Katende. Maze nenzijukira. Hajati Rashida Katende. Hajati Tukke akaffe twamukazako Hajati Tukke. Hajati Tukke, Hajati Rashida Katende. Hajati tujja ku lw'omukaaga ekyemisana tuli awo. Omusajja oli yali amugira ono yali alapisa omuwuliza. Ndudde omuwuliza. Era mulemesezeeyo okukolera awo.
nalabe nawulyako nti bagenda mukyusa oba bamukyusizza oba bamuwa transfer manyi ne poliisi naye eri mu kwetereeza eri mukoli brandinga tebakyayagala mivuyo tuli bulandi tebakyayagala mivuyo abo bona abasirikale abadde abakola emivuyovuyo ku bantu bagenda babasikamu bwe kiri so hajati tukutumidira tukwagaliza birungi byerere agamba atya Dr. Senjobe Richard owa Bivu Organic nkutumiddeko nnyo yakoze top up sinamba kumulaba naye talaba video ate kati bulwana ziraba ngaagira bulwana ziranga we namulabira namulabira naye nga tumutumidde Dr. Sebo twaga top up y'omwana ono tujja tukwebaza okujjanjaba abantu bana abantu mugendeeko mwekebeze mugendeeko mu biva wali mulabe mulina ebirwadde ebitategeereka nga otya nokigamba omuntu simanyi endira zinnoma buli wenkola ki sayiri buli wenkola kino endira zinnoma mulina ebintu ntu simanyi zesobola kulinnya baasi buli weninya baasi nsesema simanyi zesobola kulinnya ki buli wenkola kino sirya nyama simanyi obuwa obumpunyira bubi enseke ez'ennoma endira endwadde ezo ezibuzibu Dr. Senjobe abaami temwenyooma mugendeyo nammwe yabakolera akantu kammwe kongeza obwagazi amaanyi nago kakongerako n'obutenyooma nnyo ng'omusajja n'osigala ng'oli gumite ng'oli w'amaanyi Dr. Richard Senjobe awo owa Biva Organic Emmengo wasiŋŋaanibwa era wakwasaganyiza emirimu gye gyonna agamba atya Honorable Flavia Kalwe nabagabye mukwano gwange kuveeyo Kasanda tukasubye nti bitambula bulungi nnyo awewera ku ngalo awera naye nze katijjukira abantu abamu nze sibajjaako ssente abamu just nti nina omukwano gye bali nina omukwano gye bali nti oba ampadde oba tampadde